Okusaba kw'okwebaza Katonda ku lutikko ya St. Paul mutuukirivu e Namirembe kwetabiddwa mu bangi ng'omwami n'omukyala Ssaalongo Bingi Kayiso babadde beebaza Katonda olw'okweza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu. Bano bazize mbuto okuba ebirayiro byabwe n'okweyama mu maaso ga Katonda nga bwe bagenda okwongera okutwala obufumbo bwabwe mu maaso. Oluvannyuma bano bazzeemu okweyambaza buto empeta ya nkusibiddaawo. Wano Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu asinziiridde n'asaba abakulisitaayo okuwangana ebitiibwa mu bufumbo bwabwe kibasobozesa okubuwangaaza. Kazimba ayongeddeko nti bano kye bakoze kyakulabirako kirungi eri emiji gy'emito naddala abaana baabwe nga nabo kijja kubeegombesa okufuba okukikolerera. Ono agenze maaso n'asaba abaami obutatangira bakyala baabwe okuweereza Mukama wabula bongere kubawagira. Katikkiro wa Buganda mu bubaka bwe bwatisse Minisita w'abavubuka wamu n'ebitono Oweekitiibwa Richard Sserwanga Ssaalongo asabye abantu okunyweza obufumbo kubanga gwe musingi gw'eggwanga. Abakuza Buganda ku ntikko tulina okunyweza obufumbo. Amaka agatendekedde gavaamu ebibala bingi ddala. Ate ye Ssaalongo Bingi mu kwogera kwe yeebazizza abazadde abamuzaalira omulangira we wamu n'abamuzaala olw'omusingi omulungi gwe baabateekamu. Njagala kubeeyanga nnyo mwazaalira mwana mumalungi tamuwamu bamuteekamu ekika z'abantu era kwatagana bulungi emyaka 15. Omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze okuva mu Bwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu omumyuka w'okubiri owa Katikkiro w'Ekitiibwa Waggwa Nsibirwa, kw'otiridde Nakate Minisita w'ebyenjigiriza ne woofiisi ya Nnaabagereka Richard Sserwanga w'abavubuka n'ebitone, abakulembeze okuva mu gavumenti ya wakati, bannaddiini n'abalala bangi. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu.